lunaku olw'omukaaga ennaku z'omwezi nga 28 nga bye tuzze nga tulaba ab'oludda oluvuganya gavumenti nga bibatuusibwako, omubaka munna NRM Barnabas Tenkasimire ow'e Buyaga West yabuzibwawo abasajja abaali mu drone era nga bamukwata mundu ate nga bambadde engoye z'abantu ba bulijjo. Kakati okusinziira ku bubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina kya NUP bwe yavaayo okuteekayo, yategeeza nti okusinziira ku famire awamu ne bannamateeka bo bakkiriza nti ekyabuzisaawo omuntu waabwe kwe kuvangayo okwogera naddala ebyo ebigambo ebiraga nti tawagira General Muhoozi Kainerugaba. General Muhoozi ye mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni era nga ono ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda. Kakati kuvanga tuva mu kalulu k'omwaka gwa 2021 General Muhoozi azzenga ategeeza okusingira ddala okuva mu abo abamukkiririzaamu era abamuwagira nti agenda kuba yeesimbawo mu kalulu k'omwaka gwa 2026. Wabula omwaka oguwedde nga guggwako General Muhoozi yavaayo n'atangaaza mu nsonga eno ng'ategeeza nti tagenda kwesimbawo ku bbaloti ya 26, wabula kitaawe General Museveni yajja okwesimbawo era nga asaba abawagizi be bonna babeere nga bamuwagira. Kakati olw'okuba wabaddengawo envunvuuma ezitegeeza nti General Muhoozi agenda kwesimbawo sinakindi okubanga ajja kusikira busikizi kitaawe abeere nga ye mukulembeze addako w'eggwanga lino erya Uganda. Abantu abawererako ddala naddala ku ludda oluvuganya gavumenti ekyo bavuddeyo okukiwakanya nga bategeeza nti tekijja kubeerawo. Wabula si be bokka, n'abo ab'oludda olwa NRM abamu ku bo abatinye ennyo Barnabas Tenkasimire y'omu ku abo. Kakati mu katambi kano eno tugenda kuba tulaga butya Barnabas Tenkasimire we yasobodde okuba nga abuzibwawo ku lunaku olw'omukaaga, tusobodde okuba nga tufuna CCTV footage. Mu kiseera kye kimu tugenda kuba tulaba ebimu ku bigambo Barnabas Tenkasimire byazzenga ayogera ng'era awabula General Museveni aleme kukigezaako okuteekako mutabani we ng'omusiko olw'ensonga nti eggwanga erya Uganda si Bwakabaka. Mu kiseera kye kimu enkya y'olunaku olwaleero Barnabas Tenkasimire oluvannyuma lw'okuba nga yateereddwa olunaku olw'ejjo yonna gye yasuuliddwa avuddeyo okuwa obubaka obw'enjawulo eri General Muhoozi Kainerugaba era akakasizza nti ye yamuwamba oba ye yamubuzawo oba bantu be baamubuzaawo. Barnabas ategeezezza nti ye tagenda kutiitiira era nga bino eby'okumuwamba tebigenda kumukomya kuba na ndowooza ye, wabula General Muhoozi w'aba ayagala nnyo okumusisinkana talina kuyitira mu kumuwamba. Basobola okugenda ne batuula mu office ensonga ne basobola okuba nga ate bazoogerezeganyaamu bulungi nnyo. Tugenda kuba tufuna ne press conference eyo omukulu ono Barnabas Tenkasimire mwaviiriddeyo okuba nga annyonnyola biki bye yayisiddwamu, butya bwe yakubiddwa era ababadde bamukuba babadde bamutegeeza bubaka. Kati byonna tugenda kuba tubifuna bulungi nnyo. Wabula okusookera ddala nandyagadde okuba nga nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media UG. Weebale nnyo, weebale ddala gwasobodde okuba nga otambula naffe ebbanga lino lyonna, ate era netwaniriza n'oyo asobodde okuba nga atweyungako. Olunaku olwaleero lwakubiri tuyingidde omwezi ogw'omusanvu, lwe lunaku olusooka mu mwezi guno, omwezi ogw'omusanvu, ekitegeeza nti tuli mu kusemberera omwezi guno eno tugenda kulabamu obumyufu bw'ebibiina ate oluvannyuma tubeere nga tugenda mu campaign trail ezinaasobola otuteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Nyongera okujjukiza gwe wenna ayagala okusigala ng'oli up to date ku biki byonna ebitambula, gwe kyolina okukola obukozi kwata ssimu yo, tab yo, laptop yo oba TV yo, wonna w'oli genda ku kibanja kyaffe ekisangibwa ku YouTube, subscribing ateekako notification bell, ebirala byonna bitulekere tugenda kuba tubikutuusaako bulungi nnyo nnyini ddala. Mu kiseera kye kimu njagala okujjukiza aba Fleming Streams bano nga ba software developing company abakwasaganya ebyo byonna ebyekuusa oba ebikwatagana ku software developing awamu ne software systems, era batuukire bajja kubakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko software oba services ezitukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyesaanidde. Namba kogenda okubajja gweyagala okumanya ebisingawo oba olina project y'okubatwalira eri noti 7 noti 6 4 noti 4 5 noti 0700 640 450. Kakati nga tukomyewo ku nsonga nkutegeezezza nti Barnabas Tenkasimire oluvannyuma lw'okuba nga kyabadde kiteeberezebwa buteeberezebwa kiki ekyamutwazizza mu kusookera ddala ku lunaku olwo olw'omukaaga lwe yatwalibwa oba lwe yawambibwa, kyategeerekeka nti akamu ku butambi ke yalabikiramu nga ayogera eri abawagizi be
yagamba nti General Museveni bw'anaafa naye ajja kuba yeesimbawo. Akatambi ako akatambudde era ke twakulaze mu katambi mu vidiyo y'olunaku olw'ejjo ke kamu k'obwo bwabadde buteeberezebwa lwaki yakwatibwa. Mu kiseera kye kimu ye famire ye ng'erowooza nti ebya General Muhoozi okukuubagana okuli wakati waabwe kwe kwagenze mu maaso okubanga kumukwasa era ng'ekyo kye kyavuddeyo. Wabula ajjukira nti nno yo poliisi yavuddeyo ne yeegaana ng'egamba nti temanyiiko yadde wa omubaka Barnabas Tinkasimire gye yabadde atwaliddwa, era omwogezi waayo omukulu Kituuma Lusoke yavuddeyo n'ategeeza nti Bannayuganda kye balina okutegeera, poliisi si ye yabadde emukutte, tewaliiwo information yenna gwe yabadde naye ku kaduukulu ka poliisi konna Barnabas Tinkasimire mwe yatwalibwa, era n'akakasa nti poliisi si ye yokka erina olukusa olw'okukwata Bannayuganda. Kaakati okusinza ku biri mu kwogerwa kati, General Muhoozi alabika okuba nga ye yabadde emabega wa kino oba sinakindi abantu be. Akatambi kano eno ke ka CCTV footage ke tusobodde okuba nga tufunako. Yakwatiddwa kumpi mu makkati g'oluguudo era traffic n'asooka n'ayimirira n'okuyimirira ng'abasajja bwe bagenda mu maaso okumuggya mu mmotoka ye okumutwala ate mu drone, emmotoka emanyikiddwa okuba nga yeekozesebwa okuwamba Bannayuganda. Jjukira nti nno mu vidiyo olunaku olw'ejjo nakutegeezezza nti kaakati kimanyikiddwa bulungi nnyo nti okuwambibwa wano mu ggwanga erya Uganda toteekeddwa kubeera bubeezi mu opposition. Ne woobera mu kibiina ekya NRM wabula kasita ovaayo okwogera ebyo abakulu mu NRM gye batakkiriziganya nabyo, bangi nnyo tulaba nti nno babuziddwawo. Abavubuka bangi nnyo ababadde nga mu ludda olwa NRM bagenze mu maaso okufuna ebizibu eby'enjawulo. Byonna byonna ebyo olw'okuba tokkiriziganyizza oba ovuddeyo okwogera endowooza yo ku biki bigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda. Kakati akatambi ako mu bufunze ke ka CCTV footage Honorable Barnabas Tinkasimire bwe yabadde abuzibwawo olunaku olw'omukaaga ennaku z'omwezi nga 28. Kakati nga bwe nkutegeezezza enkya y'olunaku olwaleero akedde kutuulako eri bannamawulire okubanyumiza awamu n'okubatottolera buli kimu kyonna kyonna nga bwe kyagenze mu maaso. Nga tetunatuuka ku press conference eyo, katusooke tufune ku katambi kano katono nnyo bwe yabaddeeko n'aba NTV era ng'aweereza General Muhoozi Kainerugaba obubaka obwa ki eky'okukola. Every guarded man told me. Okay. He comes in, finds me. Now, after they have voted me, he enters heavily guarded. He bangs me with a slap. You, why do you want to stand against Muhoozi? You, why don't you support Muhoozi? But I said I support his father. I support his father. Muhoozi is not a candidate. You. He continued. I told him, stop beating me. Stop beating me. Some people me. You want to kill me from here. What is your problem? You know, I've seen some people, especially online, even in some circles, they're saying that no, Tinkasimire is just playing around. These guys are just in a setup. Let God visit them this day and they meet what I met. Then they will know what is in this country. Just trying to play political gimmicks to get sympathy from you. It's just working with these people. By the way, when I was arrested and had an interface with that guy, then he said, I told him that beating me is not. It does not help. Arresting me in this form does not help. If Muhoozi has an issue with me, let him call me in his office. And we solve it. Me, I don't have a gun. I'm not going to fight with you with a gun. I only speak. I use the mouth. You know, I want an engagement. Let me tell you. Then he said. Let me tell you why they always. We are going to do it. Why they're even saying that this is just a political setup. They're just playing games. You're trying to get sympathy. Is because some of those people who have been arrested or kidnapped, they've spent years and months in prison or detention or wherever they are, the basements of that kind. But for you. Just after a day, you are out. You also know that I support President Museveni. I would not think that the support I converse for President Museveni would hear that his son has arrested me and keep quiet. I am very sure that he must have told his son, go and release Tinkasimire. So you mu katambi ako ebintu bino wammanga bitegeerekese bulungi nnyo. Ekisookera ddala Barnabas Tinkasimire muna NRM
wabula agamba nti ekyo tekitegeeza nti ate alina n'okuwagira mutabani wa General Museveni, General Muhoozi Kainerugaba. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, ategeezezza nti abantu ba General Muhoozi be babadde emabega w'okumubuzaawo. Nga nkuzizzaako emabega katono nnyo, mujja kujjukira nti nno mu kukwatibwa kwa Eddie Mutwe era abasajja bamukwata mmundu era abaali mu ngoye z'abantu ba bulijjo nga kwotadde n'abo abaali mu ngoye ez'aba SFC be bagenda maaso okuwamba Eddie Mutwe bodyguard wa Kyagulanyi. Nga wayiseewo ennaku nnya, General Muhoozi n'avaayo ne yeewaana nga abasajja be bakomando be bwe bakwata Eddie Mutwe ng'enseenene era nga bamuteeka mu basement eyo gye bali mu kumutulugunyiza. Kati General Muhoozi kennyini yavaayo n'atusiigira ekifaananyi. Kiki kyagenda maaso okukomandinga basajja be bakole? Abasajja ab'ebitongole ebiteekeddwa okukuuma Bannayuganda awamu n'ebyabwe. Wabula ye n'abakozesa okubanga ate akwata okutulugunyamu n'okubonyaabonya abo abamuvuganya oba abo abatakkiriziganya naye. Kyova olaba nti nze nga nkugamba mu vidiyo kaakati ezizzenga ziddirira oluvannyuma lwa General Muhoozi okuvaayo okuwandiika ebigambo ebyo, nti kaakati tewakyali kuteebereza kw'amaanyi nnyo kwani aba awambye era lwaki Munnayuganda aba awambiddwa, naddala nga kimanyikiddwa bulungi nnyo nti awakanya ebya General Muhoozi. Kaakati osobola okusooka okukuba ekifaananyi, okunoonyereza bwe kuvaayo, awo oluvannyuma n'olyoka ogenda mu maaso okukakasa oba okutereeza ensonga nga bwe wasoose okugirowooza. Naye nga General Muhoozi kennyini yeewaako obujulizi era n'ategeeza nti awamba Bannayuganda. Kaakati ne mu kutwalibwa kwa Barnabas Nkasiimire tekyabadde kizibu kuteebereza okusinziira nti omwami ono avuddengayo okuwakanya ebya General Muhoozi, era tekyabadde kizibu okuba nti kisuubirwa nti General Muhoozi yali emabega w'okuwambibwa kwe. Kaakati mu katambi ako ke tuva okulaba, ekyo nakyo Barnabas Nkasiimire yakikakasizza era n'ategeeza nti basajja ba General Muhoozi be babadde emabega w'ekyo. Ensonga endala ey'okusatu, Barnabas Nkasiimire agamba nti General Muhoozi waba tayagala byayogera tekyetaagisa kubanga ate amusindikira abasajja bamuwambe, wabula basobola okutuula mu ofiisi ne babeera nga boogerezeganya ensonga ne basobola okugisolvinga bulungi nnyo ne bajjawo okugugulana okubadde kugenda mu maaso. Wabula idea y'omukulu Barnabas Nkasiimire yeeriwa? Ye alowooza ki ku General Muhoozi awamu n'abantu be abaagala okufuuka abakulembeze b'eggwanga lino erya Uganda? Awo nno we ŋŋenda okuddizaako emabega katono nnyo era nga ŋŋenda kuba nkuwa akatambi kano owulire eddoboozi lya Barnabas Nkasiimire nga ye kennyini atunnyonnyola ki kye yeetaaga oba ki ky'alowooza ekitali kya bwenkanya mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda. Now the evidence before us is overwhelming that President Museveni is carrying out two campaigns, his own campaign and the campaign of his son. And we are inviting all Ugandans to look at that scenario of being power hungry. Does he want to turn this country into a monarchy? Maybe we can change the constitution and establish a kingdom where President Museveni is the king. And then his son will properly ascend to the throne as a crown prince. But the way the constitution is, or the precedents that we have seen in this country, Uganda is not yet a monarchy. We have monarchs like Busoga Kingdom. They can enthrone their sons, the crown prince. Bunyoro, Buganda, we will not have issues. But when you seek an executive office of the president and you are running a campaign where you want your son to succeed, that's very, very unfortunate.
Eryo ly'eddoboozi ery'omubaka Barnabas Tinkasimire. Ebigambo ebyo Tinkasimire yabyogerera mu mwaka oguwedde ogwa 2024 era nga mu kiseera ekyo waliwo ebbugumu ly'amaanyi nnyo n'okusuubira kw'amaanyi naddala okuva mu bannakibiina oba bannakisinde ekya Patriotic League of Uganda. Daudi Kabanda Ssaabawandiisi waabwe nga y'abakulembeddemu okusingira ddala era nga bategeeza nti General Muhoozi ye President addako era nga waliwo n'okusuubira nti obaolyawo ne mu kalulu k'omwaka guno aga 2026 ayinza okwesimbawo. Kakati okusinziira ku bubaga obw'enjawulo awamu n'enkuŋŋaana ez'enjawulo aba Patriotic League of Uganda awamu ne General Muhoozi ze baali bagenda mu maaso okukola, Barnabas Tinkasimire yavaayo n'ategeeza nti General Yoweri Kaguta Museveni ali mu kukola campaigns za mirundi 2 ezize nga muzeeyi awamu n'eza mutabani we wali eri mu PLU. Ekintu omwami ono kye yavaayo okutegeeza nti ekyo si kya bwenkanya eri bannayuganda olw'ensonga nti wano mu ggwanga erya Uganda enkola gye tuli mu kugoberera ye ya demokrasiya so si monarchy oba ky'oyinza okuyita obukulembeze obw'obubaka obw'obwakabaka, ekyokuba nti taata bw'avaako omutabani yaddako awatali yadde n'okubuuza ekibuuzo olw'ensonga nti yeyo enkola ey'obwabakabaka. Tinkasimire ekyo yavaayo n'akiwakanya era n'ategeeza nti takkiriziganya nakyo. Abamu ku abo abalala abavuddeyo n'endowooza y'emu bw'etyo tulabyeko General Kahindo Otafiire ng'avaayo okulabula General Museveni awamu ne General Muhoozi Kainerugaba kennyini ng'abategeeza nti ekyo kye bali mu kukola bannayuganda bagumiikiriza General Museveni okumala emyaka n'emyaka nga ye mukulembeze, kyokka ate bwe bagenda mu maaso okumala gassaako mutabani we kibeera kiyisa n'amaaso ensonga ez'abatwala mu nsiko okulwana. Omukulu Alhaji Nadduli naye obubaka bwe bumu obwo era bwe yayina eri General Muhoozi, era abakulu bombiri bano ne bategeeza nti General Muhoozi wabanga dda mu butuufu ayagala okwesimbawo ayitire mu mitendera emituufu, alage nti nayina ebisaanizo, alina ekisaanidde okuba nga ye mukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Kakati nno Barnabas Tinkasimire naye ensonga y'emu eyo gye yavaayo okuyisaawo era n'ategeeza bulungi nnyo kiki ky'alowooza ebya General Muhoozi, ebintu ebyasobodde okuba nga biteeka obulamu bwe mu katyabaga ku lunaku olw'omukaaga we yawambibwa n'abuzibwa, wabula okwawukanako n'abalala bangi nnyo be tulabye nga basuulibwa mu makomera ne bateekebwayo awatali yadde okuwozesebwa. Ye Barnabas Tinkasimire balina gye baamusudde olunaku olw'ejjo olwa Mande lwennyini oluvannyuma okuba nga baamuwamba ku ssaawa 11:12 ez'olweggulo ku lunaku olw'omukaaga, wabula olw'ejjo etwatuukidde mu ttuntu ono baabadde bagenze mu maaso okuba nga bamuta. Kakati ebyo bye bigambo omukulu ono byavuddeyo kuba nga awerekeza. Tugendako mu bulango bwa bakama baffe, tugenda kubeera tukoma mu kitundu kyaffe ekyokubiri tubeere nga tulaba omwami ono nga anyumya biki bye yayisiddwamu mu press conference gy'akedde okutuusa enkya y'olunaku olwaleero mu kunnyonnyola embeera eyo gye yayisiddwamu abasajja abaabadde bamukutte era nga basajja ba General Muhoozi Kainerugaba. Aba Fleming Streams bano nga ba software developing company bakutegeeza era bakujjukiza gwe wenna ali eyo woba olina project yo, woba olina ekibuuzo, woba olina ensonga yonna ekusumbu woba ekutawaanya wekituusa ku software developing awamu ne software systems, genda maaso obeere ng'obatuukira bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseko services oba software atuukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo ejja mu nsawo yo era eyo esaanidde. Batuukirire obeere ng'owona okuferebwa awamu n'okubbibwa era ezimu ku projects bakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications gwe yeetaaze modern websites, real time systems oba customized dashboards, byonna bagenda kuba babikolera ddala bulungi. Ennamba yaabwe gw'oyagala okuba ng'obatuukira olina project y'okubatuusaako oba olina ekibuuzo ne kiba kibuuzo kitya, ennamba eri noti 7 noti 6 4 noti 4 5 noti 0700 640 450. Aba Fleming Streams bakutegeeza nti ennamba eri ne ku mukutu ogwa WhatsApp nako osobola obbaweerezaako obubaka era ensonga zo nezikolebwako. Email yaabwe flemingstreams@gmail.com. bategeeza eki kyoyagala butya bw'okyagala nkakasa nti ebyo ebisingayo by'ogenda okufuna. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG mu kisaawe eky'ebyobufuzi mwe tugenda maaso okukuba ttooki
era nga obunkenke buli mu kweyongera. Abo abali mu NRM, abali mu government, abali mu buyinza bali mu kweteekateeka okuddamu okweddiza ebifo ebyo ebyabagibwako mu kalulu akaggwa, ate era babeere nga bongeera ddala okusigala mu bukulembeze. Mu kiseera kye kimu abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti newankubadde waliyoko akavuyo, naye nabo bali mu kuteekateeka okulaba butya bwe bagenda okusiguukulula gavumenti era ekibiina kya NRM okukijja mu buyinza. Obayaga kusiga nga oli up to date ku nsonga zonna zonna nga bwe zitambula wano mu ggwanga erya Uganda, okwetooloola eggwanga erya Uganda n'emmawanga agaliraanyeewo, wano ku mukutu ogwa Point Media w'olina okuba nga otuula okkalire maaso ku lutimbe Kabina ku Ddongo, ensonga endala zonna zonna obeere ng'ozitulekera, tujja kuba tuzikutuusaako bulungi nnyo. Mu vidiyo eno tuli ku nsonga eza Barnabas Tinkasimire nga bwe tulabye mu butambi obwo bwe twakalabako awamu naako ke tuwuliriza mu ddoboozi lye. Omukulu ono alagira ddala nti takkiriziganya na nkola ya General Muhoozi awamu ne kitaawe, era ng'ensonga eyo yagenze maaso okuba nga emukwasa. Kakati mu katambi ke tugenda okuddako okulaba, omukulu Barnabas Tinkasimire agenze maaso okunnyonnyola butya bwe baamukutte, mbeera ki gye bamuyisizzaamu, era n'abo ababadde bamutulugunya baamugambye ensonga ki babadde bamutulugunya. In like for few minutes, like 3 or 4 in that parking lot, I opened the door to buy some maize. I love maize, eating maize from a vendor who had come. And indeed, as I had finished buying it, as I was eating, a group of armed men came and grabbed my hand, this right hand, which had the maize. Go. Now, this one was still free, so I jumped up and held there is a holder of the door on the door of the driver up. I held it strongly, so they started pulling me. The 4 could not manage to pull me, and I think one decided to go and use the other door to push me. Then the other group of army men realized that these 4, the struggle was taking long. They also came out of the van, the drone, and they struggled with me, pulled me out of the car, then drove me to their vehicle. Dragged me to their vehicle, and I put my hand up, held on the drone. Then I resisted entering. They hit me badly. This side, you see this hand, it's feeling the jacket, but it's very, very solid. They hit me here. They hit me on the head. Then because they were hitting the head, as I was doing this, now I surrendered like to them. So they pulled me inside, and immediately they put me inside. They got a cloth, covered my face, and when they covered my face, they pushed my head down in the chairs and started beating, driving away from the scene, and we drove for I think for a long distance, in my own opinion, because I did not know where we were going. Terev oyo y'omubaka Barnabas Tinkasimire na biki ebyamuyisiddwamu bwe yabadde akwatiddwa era bwe yabadde awambiddwa. Kakati nno okusinziira ku butya ye bwe yavuddeyo n'okuba nga newankubadde yafunye ebisago wabula akyalabikako, ate abo abavubuka oba abawagize nga kw'otadde n'abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform batera okuyisibwa mu ngeri enkyamu ennyo. Eddie Mutwe gye buvuddeko we yasemba okulabikako mu kkooti yali mu maziga era nga yeegayirira alaajanira omulamuzi mu kkooti wali eri Masaka abeere nga amukkiriza okufuna obujjanjabi olw'ensonga nti yali mu bulumi bw'amaanyi nnyo. Kyokka ng'oggyeko okuba nga bino byonna bikolebwa era nga birabika okuba nga si bya buntu, ye General Muhoozi avuddeyo okwewaana enfunda eziwererako ddala, ate n'asuubiza n'okusuubiza oba ne yeewera okuba nga n'abalala abatamukkiririzaamu oba abatamugoberera oba abatasubscribinga ku kibiina kye ekya PLU
ajja kubatuusa mu bulumi bwe bumu oba sinakindi obusingako. General Muhoozi avuddeyo okutiisatiisa nga bwagenda okutemula Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga bwagenda okutemula Dr. Kizza Besigye, nga bano bombiriri ba political leaders wano mu ggwanga erya Uganda era abawakanya kitaawe Dr. Kizza Besigye okumala emyaka 25 ate ye Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati okumala emyaka egiwererako ddala 8. Wabula bano omukulu General Muhoozi alagira ddala nti takkiriziganya nabo. Barnabas Tinkasimire naye obusungu obwo erabise okuba nga yabolozezzaako era embeera gye yayisiddwamu naye buli kati agirojja. Eri abo abagamba nti nno yabadde political stunt oba babadde mu buzannyo okulaba ng'afuna sympathy vote, kubanga omukulu ono Barnabas Tinkasimire y'omu ku abo abaluddeko ennyo mu bukulembeze wali eri mu Parliament oluvannyuma lw'okuba nga yasooka okufuuka omukulembeze wa Parliament mu mwaka gwa 2006, emyaka kaakati egiwererako ddala. Omukulu ono agamba nti akyetaaga ekisanja ekirala. Waliwo ababadde balowooza nti engeri gye kiri nti wa NRM ate nga kimanyikiddwa nti abo abali mu gavumenti eya NRM be bagenda mu maaso okuwamba bannayuganda, kyabadde kisuubirwa nti oba oliawo bali mu political stunt, bali mu bukodyo oba mu buzannyo bwabwe oba ogezaako okumulabisa ng'omuntu eyeetaaga okusaasira. Wabula Barnabas Tinkasimire bino byonna yavuddeyo okubyegaana era n'ategeeza nti oyo agamba nti ye ali mu buzannyo naye ayiteko mu mbeera y'emu gye bamuyisizzaamu alabe oba ddala bw'abadde buzannyo. Bwe bityo bwe bisobola okuba nga bitambula era embeera bwetyo bw'eri eyeetoolodde omwami ono. Katulindire updates zonna ezinaavaayo naddala okuva eri General Muhoozi Kainerugaba ssaawa yonna tusobola okumulaba ng'asinzidde ku kibanja kye eky'omukutu ogwa X n'agenda mu maaso okubaako n'obubaka bw'atutegeezaako ku ebyo ebiri mu kutambula. Era n'ebyo nabyo tujja kuba tubikutuusaako. Mwebale nnyo, mwebale ddala abakyekuumidde ku mukutu. Teweerabira ogenda mu comment section okuba ng'oteekayo endowooza yo ku mbeera yonna. Kankuwagaliza olunaku olulungi, omwezi omulungi ogw'omusanvu, mubeere bulungi era mweraba.